Omubaka president mu district ye Mukono Hajjati Fatuma Ndisaba asabye abayizi abasobye mu 19 abamalirize emisomo gyabwe egyoba Sheikh ne Shekatsi ku ttendekero lya Nagalama Islamic Institute mu Gombola ye Nakifuma mu district ye Mukono okukulembeza obumu nga bakola omulimu gwabwe. Soma ategeya yana ayawula wakati w'ekibi n'ekirungi. Omubaka wa president yono mubaka bwe bwati somo myoka we yategeeza nti singa bannadini bano tebakulembeza bumu okubuulira abagoberezi baabwe kisobola okutabangula eggwanga. Wawula masiramu wawula ebbanga lyonna musomesa obumu n'okwagalana. Mulage ekifaananyi ekirungi eky'obusiraamu nga kyemufaanana olwaleero. Tebabasomeseza kubeera bannalukalala mu busiraamu. Tamaliriza twebaza gavumenti olw'okukkiriza eddembe ly'okusinza n'enzikiriza. Kisonga lwaki tusobola okusomesa abaana baffe eddiini yaffe era n'okugikolerako. Supreme Mufti ya Umula Sheisa Longo Slimani Kasule Ndirangwa asinzidde onakubiriza bazadde naddala abasiraamu okusomesa abaana baabwe ebyobusiraamu. Mweyongere amaanyi kubanga mutandisi okutuuka ku ntandikwa y'okusoma. Temwegayalira, mweyise bulungi, mubeere kyakulabirako kirungi kubanga mwetisse risaala ya Mukama waffe Muhammad Meya w'Nakifuma Town Council Walusimbisa agamba nti abantu okuggwaamu eddiini kireetedde ebikolwa ebyekko okweyongera mu ggwanga. Sheikh Muwonge ngono yali muyizi mu ssomero lino nga kati akolera Mecca ne Madina yeebazizza abakulira essomero lino okusigala ku musingi gw'obusiraamu era asinzidde wano n'awaayo omuyizi omu asinze ku banne Umura agende ku lugendo olutukuvu olw'e Mecca. Olwaleero twazine sisitimu egamba nti omwana ayise obulungi aba asinze tujja mutwala ku nnyumba ya Allah subhana wataala agenda kukola Umura. Era kyekimu tukubiriza n'abazadde abasigadde abasiraamu mwenna Mecca Madina ebyawomebyokugenda ku nyumba ya Allah twabigonza 4,800,000 gikumala okubeera kugenda ku nyumba ya Allah n'okola emirimu gyayo n'okumawo ate nga ofunye ku mukisa gye Mecca. Akulira ab'ekibiina ky'abayizi abaasomerako ku ttendekero lino Lukoya Shabani awanjagidde abazadde okufaayo ennyo ku buvunaanyizibwa bwabwe eggwanga okusobola okubeeramu ensa. Basinza kiteeka ku masomero, basinza kiteeka ku madiini. Wabula nze ndowooza kiddayo ku families gye tuva. Okuva abazadde lwe baasuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abazadde ne batamanya nti nonda nti omusajja gwe nnaafumbirwa, nonda nti maama anaazaala abaana bange, nonda nti essomero omwana wange gy'anaasomera. Era essomero eryo baani abalisomesaamu? Era essomero eryo lirikumiramu ki kwe ligunjulira abaana? Awava obuzibu. Okunaabuuka kw'empisa mbadde nsaba nti ffenna bwe kiba kitukwatako ng'abazadde oba nga bannayuganda tuddeyo tunyweze famiri zaffe. Kubanga family ye nucleus etandikibwa ku society. Principal w'ettendekero lino Sheikh Katega Faudi ategeeze nga bakulembeza okusomesa Qur'ani. Katega akuutidde abatikkiddwa bulijjo okuwa ababasinga ekitiibwa. Akuutidde okubeera ennia entuufu amuna ne kimukola. N'abakuutidde okubeera abantu abata abawa ebitiibwa bannange mmwe kuba maseeka na wangubadde ng'omulaba nga gwe musinga irimu mubawebiki abasajja abakulu abali mu miziki gyabo tembajjanga ku bituuti byabwe. Abasiraamu bongedde okusomesa abaana baabwe eddiini, okusomesa abaana baabwe n'ebyoluzungu ebintu ebibiri. Kikakasiddwa nti ddala bisoboka kubanga birabikiddwako mu masomero amangi eddiini. Era nga ndabira ddala nti kyetaagisa nnyo okuba nti eggwanga libeeramu abantu abasomye eddiini, abo n'osoma eddiini oba n'empisa oba n'obukkakamu. Dr. Ibrahim Hassan okuva e Khartoum mu Sudan nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno akuutidde abayizi okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe nga bali mu buweereza. قال تعالى وقل ربي زدني علما